us several of the court. Never mind the number we can set a Muriba and Gujendi. Name that was a good Muka Mada. Father, bakadde baffe, wenna batata ne bamaama, bakoddomi bange ne balamu baffe wenna, bakulembeze bannaffe wenna, abatuuze n'abataka ku kitundu, bakungubazi bannange bassebo ne bannyabo, kitalo nnyo kitalo ddala ekya mukoddomi wange Ssentongo. Amanya gange zikyagulanye ssentamu era nga ndi mubaka akiikirira ekitundu kya Chadon East era mu mbeera emu nga nze nkulembera ekisinde kya People Power naye okufaanako nga kalabalabawo emikolo siri wano mwebyo ebiti nze ndi mwanyina w'omukyala namuleme Catherine Ssentamu era ng'oyo ye mukyala azaala abaana abakulu aba Ssentongo Richard so wano ndiwo ng'omuko maka muno naate sikomyawo kubanga mukoddomi wange gwe njagala ennyo okwogerako singa mukoddomi wange wabula nga mukwano gwange nga muganda wange nga mukulu wange yali yanfuula mwana mu makamu munansonyiwa abasibu ne bannyabo nti ngenda kwogera nammwe nga nyambadde galubindi kubanga saagala bbaaga bunafu bwange olunaku lwa leero essaawa ttaano n'eddakiika abiri zaaweze nga nkyali mu kibuga Nairobi naye nga nyina okusala amagezi gonna okulaba nga mbeerawo wano si lwakuba nyina ekyenjawulo kye mbadde nsobola okukolawo naye obaolyawo mu mbeera eno nga muganda waffe takyasobola kwogera fe tusobola okubaako kye twogera ku lulwe n'okulwaba abalowooza nga ye nga tusuubira busuubizi nti obaolyawo binaatwalibwanga ebikulu katonda w'amaanyi nti nsobodde okutuuka wano naye ne bwe mbadde nzija wano bassebo ne bannyabo nzize neekweka nga mpita eno mpita eri kuba nategezeddwa era nange nekirabako ng'oluguudo lwonna lubembedde poliisi n'amagye ng'omulamwa gwabwe kunnemesa kujja kuziika tebaagalira ddala bakiraba nga kyabulabe nze okujja mu bannange ne mbatunuulira ne mbako bye mbagamba si kuba nti byenjogera bimenya amateeka bassebo ne bannyabo si kuba byenjogera nti biwemula si kuba byenjogera nti tebikulakulanya nsi naye kubanga byenjogera bigula abantu amaaso kubanga byenjogera biragira ddala abo abantu ki kye bali bibalaga n'embeera gye tulimu naye waggulu eyo waliwo katonda bassebo ne bannyabo tubayiseemu bonna bonna ne tuuka wano era nkakasa mubanga tono mwejja balaba nga basazeekoawo naye engeri gyensobodde okutuuka wano engeri gye mbasanzeewo engeri gye bampadde akazindalo kano n'engeri mukoddomi wange gy'atasobola kwogera nammwe nze ka mbyogere baganda bange kitalo nnyo kitalo ddala ekya mukoddomi wange Richard Ssentongo nze mulaba mu kifaananyi kirala nnyo
ngaba vubuka ngaba lenzi oliku wabaku wana sisterho choo soko kula kukumu chawa zina chawa bakodomi wangebo nabona wakua na wanyinazi ngero mlezo mtuwa inaena nese ntongo simanchi ya tukola finaba na weka yetu wa muagala ulua talanta hii neno lembiraze zingaze abadde baba wange nga togera musonga nyingi nyo era okufana na konga ye nange family yange ya DP naye uzenga togera ku nsonga z'enjawulo era ndilo situasi mbayo kubeera wano basebo ne banyabo nabategeeza ndi tutambula nga bayeekera kuba batufuga batya nnyo okulaba nga tusinkana ne twogeraganya era mukonya ngamba mukonja gala kulaba togeremu nga bulwa mulaba aye mukonja kulaba wiiki neyitawo olw'emirimu nga bwe mugimanyi wiiki bbiri omwezi neguyita nakubira akasimu ne mwogera ebimpimpi nagamba naye mukofu n'akadde twogeremu safi nyo mkisa kunyume amboze mpavu na mkondomi wangona na iwa sebo ni banyabu techiko mkondomi wangono era techiko makunze fetuli bana bwana tuli jasi bana ba wano nga mwe mwe nabali wano echima nyiga chechitu nyiga nga mbiraba nafe kwetu ilaba baganda bange simanyi oba mukwato mufuna obudde ne mulowooza ku nsi gye tulimu ne mulowooza ku mbeera gye tulimu yesi olwaleero lwokka nze nga ndaba emmotoka z'amagye emu bbiri satu nja kwato zeetu lodawo naye amazima ga katonda nga tewali ambulensi ya deneji ndine ku ddwaliro line ly'enkozi nze we banzaalira mu ddwaliro line ly'enkozi twali tugezaako okusonda ssente nga tukozesa ebitone byaffe tuwabenga tutekao accident ne emergency wing tuwagulire ne ambulance government yenyini etufuka ne ngamba wabacha kula nyugo maise wachiri mbireke wachiri abantu bafe osobola okweto lwano olugudo nga tekuli ambulance nemu ne kubanga kyagulanyi ajja wano okwogera ne banne zipato ne zibembera iye yensi yetulimba sebo ne banyabo simanyi oba ali mwali mukirowoozezaako nti tulinga abaddu be baasuubula abaddukavu ebiseera by'omu myaka gya 16 mu we baabasuubulira nti saawa zino tuli wano tuli mu kuziika omukuffe afudde taweza myaka 5 afudde obulwadde busobola okujjanjabwa naye kubanga namwe mukimanyi nga bwe nkimanyi basebo ne banyabo nti bw'oba toli bilioneya bw'oba toli omu ku abo abasajja ogenda kufa tuli mu Uganda nga buli lunaku oluyita ku ggulu tufirwa abakyala 19 nga bazaala bafudde jjo leero bafudde nenkya bagenda kufa bafa kubanga tewali giravuzi kubanga omusawo tebamusasudde taliiwo kubanga kino kubanga kiri tuli mu ggwanga ng'abaana abatabatanoweza myaka 5 abasukka 30 bafa buli lunaku eyo ripooti ya minisitule ya byabulamu Museveni gy'akulembera sinze nebirala yembeera gye tulimu ye Uganda gye tulimu tuli mu mbeera eyo kubanga twawambibwa kubanga Museveni ne bajambula banne bakwata emmundu ne bagenda ne batufumba tino bagenze kulwanira ffe ne bajja ne bawamba eggwanga lyaffe nga bagambye tino bagenda kulemera okumala emyaka 4 obuyinza babuze mu mikono gy'abantu nga bantu kye baagala kyekikola wakayita emyaka 34 ye ensi gye tulimu ekyennaku nti bwe baawamba tebaakoma kuwamba mibiri gyokka wabula n'obwongo baabuwamba ekyo kikunnyonnyola lwaki bino byenjogera mbyogera buli om amagamaga bwati tebajja ne bansanga ogende wasingawo obewatatawo obewamamawo obewamugandawo n'otandika okwogera amazima nagamba mwanange sirika yeyembeera gye baatutuusaako ekyo kikunnyonnyola lwaki bwe nzijja mbagambe bino ebintu bafiirawo kikunnyonnyola lwaki bwe twali Arua nze naali wakuttibwa katonda nazza bibye ne battamu driver wange lwaki kuba byembagamba byagula amaaso byembagamba byabulaba ennyo eri abo abantu abatufuga era singa musobola okulaba ebintu nga bwe mbiraba
Nema kiririza munga mwenye kiririza amazima gaka tonda vana masajia tebasura. Nchono chiku nyonyola, wachi tebagali radari nombi bagambe. Tebagali radari kubasanganga mwongela kusongezi bakwa atako. Tebagali radari basanganga mwena azogongo mwamwe. Tebaina muzibu, okuteka ozi, ebidomola vya walaji. Tebaina muzibu kusanga mavubuka mtuwalo mulamba, ngabali mukuzi na karioki. Tebaina muzibu, nga nyimba nyimba za kuchakala, neka sutota ndikuwa kuogela amazima. Yo songa wachi basibo nebanyabu, tukola vye tukola. Tuangi bada tuogela mbogezi kumukodomi wa fono. Just kubemi nungi vya koze. Ogulambu abademu, nebo mpesa wa pili ya zoku ogela. Sisogola pio ogela nembi malayo. Nenu wachimu kumuzika tutuogela kumino kubati tuina chance nemu.